nkwaniriza kugwe na achaje ku medical AC Buganda anti munaga si Buganda kuno kwe kwaffe Kabanda Musoke owegna balanga akala matendo nze kubuza kona tera olunaku olwaleero munange nga tukyali mu katabo kaffe amagwa n'emitego mu buvubuka akawandiikibwa Rothy Kabogoza era ng'olunaku olwaleero tutuuse ku mutwe ogugamba nti Sise afuna ekyama munange ng'amaze okumanyira ku mulimu abantu beeyongera okumwagala ennyo mwana muwala ebyamuganzisa ku mulimu tebyali bitono okusooka yali amanyi omulimu gwe okuguwa ekitiibwa wamu ne bakamaabe ng'ate teyeegulumiza ng'abali ku mirimu egya wansi ng'abayeranga ofiisi nga bonna tabayisa bubi ng'amanyi okubalaata nabo kale ne bamwagala nnyo olw'okuba nabo yabatwalanga nti bantu ba mugaso era baamuwanga ekitiibwa ekya waggulu nnyo mwattu Sise teyali mwewulize ku mulimu so n'ekikulu ennyo nga si mwenzi anti kumpi buli musajja bwe baali bakola naddala baali balina ku nsimbi bonna baamwekubako basobole okumuganza naye kumpi eyamwekubangako ng'amubuukako bukumbu nkuyege ku jji ekirala ekyamwagazisa teyali wankwe ng'ate talina bakiwadde munnange anti munnange bakiwadde munnange bwe bujja olw'okuba omuganzi yawulira emirembe ku mulimu gwe era n'ayongera okugwagala ennyo ng'agukoleddeyo amazooba nga gaago yatandika okulowooza ennyo ku biseera bye eby'omu maaso nga nti n'abantu bamutamye naddala ab'enganda ze nga bamubuuza lwalifumbirwa yatandika okulowooza ku musajja ali muwasa naye nga tamulaba yafunanga bangi abaamugambangako nti baagala okumuwasa naye ng'abasinga baali beenoonyeza byabwe ng'olumu agenda okubabuuliriza nga baawasana dda n'olumu abakazi baali mu babiri kale yasoberwa amugamba ekituufu era n'oyo amugamba olw'okwesanyusa yagenda okukizuula nga kiri muttu takyamuliko yagendanga okumwekubako ng'afuuyira ndiga mulere olwo n'alyoka amanya nti bye yali amugambyeko byonna eby'okumuwasa byonna byali byakwerigoosola na kwagala kumwefunira abasajja yayongera okubajjirako enkuufiira y'obulimba bwe yamanya nti n'owa namuganyi eyamukakasanga enkya n'eggulo nti agenda kumuwasa yali amaze okumuweta ekikuubo ng'ate amulekedde n'olubuto olwo yeeyongera okutya n'okwebuuza gy'alijja omusajja atamulimba nti era aliba afaanana atya eyamusala ku muguwa ye ssengaawe eyajja ewaabwe kyokka abaana atera okuddayo n'azza Sise ebbali n'amubuulira nga bwe yalina omusajja gwe yali amulabidde nti naye musajja wa mpisa nnyo kuba bakadde be baakukyalo kimu ne ssengaawe oyo Nambogga nti era omulenzi yakula amulaba nga wa mpisa nnungi ddala ng'era beesiimisa omukazi alimufumbirwa yamunnyonnyola nti omulenzi yasoma nnyo yagenda e Makerere gye yajja amadiguli gaabwe kati ye mukulu w'ekitongole ekituusa mmotoka empya mu Kampala kyokka ayagala kuwasa naye omuwala ow'empisa ennungi akyamubuliddwa nti oba naye yali mwetegefu okufumbirwa amubuulire bategeke basobole okulabagana Sise yamuddamu nti ye teyali mwetegefu kunoonya bulungi wadde ensimbi nti kyokka kyeyaliko kya mpisa na mazima nti kuba abasajja yali abakkuse obulimba bwabwe n'ebibi bye baamutuusaako emirundi enkuyanja nti singa afuna omuntu omutuufu takyalaba kyalinda ebigambo bya Sise byasanyusa nnyo Nambogga era ne balagaana olunaku balabaganeko ne munne omulenzi ng'abuuliddwa nga bwe bamuzuulidde omwagalwa omutuufu okuwasa ate nga n'amaka gaavaamu malungi ddala yasanyuka nnyo nnyini ddala era n'ayagala balabaganeko balabe oba banaasiimagana olunaku mulindwa telwalwa ne lutuuka omuwala yeesiba busuuti ye ey'amabala ameeru amamyufu n'amaddugavu agaali amatobeka obulungi ennyo ne yeesiba ekitambaala ekyeru n'atereeza n'addira enviiri n'azisanirira nga zidda emabega mu bulago n'assaamu embira ezirimu ebimyufu n'ebyeru wamma
nalio kamyukiromo nakamala baba bachali mukebugo je bakuba amaso nga kumulindu ono yena anekedde musuti ye eyagule asibye taye njeru wamu nesati eyasema okona sako engato enzirugavu wamagwe nanekaneka nakamala yajja ne mukulu we ne mwanyina Choka echave wonyisa bombi kwe kutunuliganako nga buli omu amanyi bulungi munne kyabongera okubasanyusa kuba buli omu yali talina nziro yonnako munne mpozzi ekyasinga okubeewonyisa kwe kuba nti bazira yali yayagala dda okuwasa Sisi era nga yali yamala dda okumwetegereza ku ndowooza ye kyokka Sisi ye ne yeesuulirayo gwonna gamba ng'alowooza nti omulenzi yali yeeru gosola na kwenonyeza bibye musajja wattu yalaba akowoola abombye ng'abivaako kyokka okuddamu okuzisinkana mu kiseera ekyo ddala kyali makula ddala era kyayongera bwongezi kugumya kyama kyabwe ng'abagenyi bamaze okwanirizibwa baabaleetera ebyokulya n'okunywa ntoko era ng'emikolo giwedde baakyaluka kyokka nga bonna basanyufu nnyo bya kitalo nga nti n'ebyabasanyusa si bimu ekyasooka baasanyukirwa bulungi ekyokubiri baagabulwa bulungi nnyo nnyini ddala ekyokusatu baasanga omuntu gwe baali baayagala edda nga n'ekyokuna baayongera okumanyagana bagenda okuvaawo nga bateesezza olunaku olw'okweyanjula mu bakadde b'omuwala nga bagenze Sisi ne Ssengaawe yanyumiza Ssengaawe byonna ng'omwami oyo bwe bamanyiganye ennyo nti era yali yamugamba dda amuwase empeta nti kyokka ye Sisi n'alowooza nti omulenzi alimba olw'okuba bangi baamulimbanga nnyo nga beenoonyeza byabwe nga Sisi amatizza Nambogga nti ye yali talina muze mubi gwonna gwe yali amanyi ku bazira nti kale mwetegefu okumufumbirwa olwo Nambogga yenna n'atandika okumegerera ng'akabwa akasibe ku ggaali era n'addamu nti katusabe omwami aleme kukyusa ku ndowooza ye ekyama kyaffe kituukirire ye mwanyinaze aliwulira atya bannange mulamu ddala alitunula atya yenze ndiraba ntya nga ndi ku mmeeza y'abakulu bannange mwana wange saba nnyo leero ono abeere munno ne Rugaba atuyambe ebintu bituukirire